Nze Mariam okuva wano ku Origin Fashion Lab Seeta Mukono. Ndi wano kusomesa okuluka nga tukozesa wuzi muzungu kyayita crocheting. Bino wammanga bye twetaaga okusobola okutandika okuluka. Twetaaga ekidondi kya wuzi n'empiso. Ewuzi zino zijira mu langi ez'enjawulo okugeza ng'eno mmyufu nze ngenda okukozesa, naye waliyo ne langi endala ng'enjeru oba ekiragala yonna gy'oba osazeewo okukozesa. Kisooka ozinga ewuzi ku ngalo yo osobole okuwanirira wuzi eno ogirege bulungi osobole okuluka obulungi. Ewuzi tugizinga ku lugalo luno oluddirira ekigalo ekisajja nga wakava ku kigalo ekisajja. Bw'oba ogenda kulukisa kkono, ewuzi tugizinga ku mukono gwo ogwa ddyo. Bw'oba ogenda kulukisa ddyo, ewuzi tugizinga ku mukono gwo ogwa kkono. Okusobola ozinga obulungi, okwata ewuzi yo neba nga olugalo lugiri waggulu, olugalo lwe tulonze, n'ojja n'ogyebasaako n'ogenda ng'ogizingako mpola mpola. Tutandikira wansi ne twambuka, kati eneesinga okuba ennyingi tugiteeka wano waggulu w'olugalo. Tozingako nnyingi kuba ennyingi yandireetera olugalo lwo okwesiba omusaayi ne gutatambula. Bwe tumala okuzingako, ekiddako siba empuluttirizo. Empuluttirizo eno bw'oba omaze osinga, tukozesa ekigalo ekisajja n'ojja ozinga bw'oti, n'omala n'ozinga wuzi eno n'ogiyisaamu, n'okita n'osika wuzi eno gy'oyisizza wansi. Bwe tumala ekituli kino kye tukoze eky'empuluttirizo, tuleeta empiso yaffe ne tugiyingizaamu, naye eddobo lirina okuba nga litunudde waggulu. Kati nyweza empuluttirizo yo ogenda ogisika mpola mpola efunze ekituli kituuke ku sayizi y'empiso. Bwe mmala okuteekamu empiso, okuyisaamu empiso mu kituli ky'empuluttirizo, tujja kuleeta empiso eno nga eddobo lyayo litunudde waggulu. Bwe tumala tugiyise wansi wa wuzi. Tumala ne tuwunzika empiso neyeebaka ku wuzi esobole ogisika obulungi. Bwe mala okugyebasaako, ngenda nseseetula empiso eno mpola mpola paka ku kituli kino kyabadde eky'empuluttirizo. Ogenda ogiyisaamu ng'ogiwunziseemu bw'otyo, si kugiwunzikira ddala, naye ogiwunzike etunudde mu sayidi yo gy'olukira. Olumala n'ogisika mpola mpola egyeyite mu kituli, giyisaamu mpola mpola n'ogisitula. Bw'eva eva mu kituli, eyingirayo yeewunzise efuluma etunudde waggulu. Eddobo lifuluma litunudde waggulu. N'oddamu bw'otyo, empiso ogiyisa wansi, n'ossa ewuzi ku ddobo, n'oliwunzikamu, n'ojja oyitawo oliwunzise, naye bw'oba ofuluma empiso n'ogisitula, eddobo ne litunula waggulu. Kino kye ndi mu kukola, tuba tuluka akaguwa akatandika. Ekintu kyonna ky'oba ogenda okuluka, oba weetaaga akaguwa kano akatandika, era wano wendoba wuzi n'engiyisaamu mbanduka akaguwa. Osobola okuluka akaguwa obuwanvu bwonna bw'oyagala okusinziira ku ky'oba ogenda okuluka. Nze nja kuluka kampi nsobole okukakozesa okukulaga ekyokkola. Kano ke kaguwa kange. Osobola okubala obuguwa buno buli lw'oyisaamu empiso bw'oti, obala 1, 2, 3 kusinziira ku z'oyagala. Nze akange nkakoze kampi. Kaakati ekiddako ng'omaze okuluka, tulina emitendera egy'enjawulo we tuba tuluka. Omuzungu gy'ayita basic stitches. Olulimi bw'olukwata oba osobola okuluka bulungi. Tulina ekitandikirwako kye tuyita single crochet stitch, mu Luganda tukiyita kanneemu.
kati essaawa zino mbadde njagala tuluke kanneemu ogirabe nga bwetambula ku kaguwa kano ke tuluse. Tujja kutunuulira omuguwa gwaffe buno bwe tujja okuyita obutuli obw'enjawulo bwe tugenda ogenda nga tulukiramu. Ekituli kyaffe ekisooka kye kino ekiri wano awali empiso. Ojja kuleeta empiso yo togijjaamu wano mu kituli, girekeemu. Tubuuka ekituli kino ekisooka tusobole okukyuka. Ekituli ekisooka bwe tukibuuka tugenda mu kituli ekyokubiri. Empiso yo nga bw'eri wano gitambuze ne wuzi yaako tugende mu kituli ekisooka. Bw'oyingira mu kituli ekisooka olobe wuzi. Okuloba wuzi twagambye empiso tugiyisa wansi ne tujja ne tuloba wuzi eyo ku ddobo ne tujja ne tugiyisa mu kituli kino ne tufulumayo ne wuzi. Kaakati okubadde wuzi emu tufunyeeko ey'okubiri. Bwe tufuna ewuzi ey'okubiri ojja kuddamu olobe ewuzi okuva ku ngalo yaffe ereeza okuva ku ngalo yaffe tujje tugiyiseemu omulundi gumu. So bombi obadde ku mpiso tugituwiiseeko omulundi gumu. Bwe tugenda mu kituli ekiddako tetugenda kuddamu kubuuka, tugenda bugenzi mu kituli ekiddako. Kati ekituli kyange ekisooka kye kino, ekituli ekiddako kiikino. Nagenda mu kituli kino ekiddako ku kaguwa era ndobe wuzi ngiyiseewo nsigaze bubiri era nziremu ndobe wuzi mbuyiseemu bombi omulundi gumu. Kino kye ndi mu kukola gye tuyita kanneemu. Era bwe tuba tuluka eno kanneemu eba nnyimpi kuba yeesookera ddala ng'otandika okuluka. Kati ntuuse ku nkomerero y'akaguwa kange. Bwe tutuuka ku nkomerero okusobola okugenda ku round oba ku mutendero oguddako ogw'okuluka. Kangeze bwe mba nduka sikaafu ey'empewo. Bwe nva ku eno guno omutendera okugenda ku mutendero oguddako ngenda kuluka kye tuyita akaguwa. Ngenda luka akaguwa kamu naye nga nkozesa engeri gye mbadde nduka akaguwa kano ke twatandise nako. Ngenda kuloba wuzi era ngireete ngiyise mu kituli kino ekiri ku mpiso mulundi gumu gwokka, kyeko ke tuyita akaguwa akamu. Oluka ojja n'oleeta empiso n'ogiyisaamu mu kituli kino ekibadde ku mpiso omulundi gumu gwokka. Kati ne tudda wano wansi tulina ebituli mwe twaluse kanneemu ewasoose ku mutendero ogwasoose gugenda gutulekera ebituli bino waggulu bye tugenda oyitamu okusobola okukola omutendero ogwokubiri. Bwe mmala okuluka akaguwa kange nduka ntunudza eno nkyusa bukyusa osindika ky'oli mu kukola ne kitunula gy'ogenda okudda ng'oluka. Kati nkyusiza ekyange. Bwe nkyusa nina ebituli wano waggulu era bw'oba okisise bulungi oba obirengera nga biyitamu. Bwe mmala ngenda mu kituli kyange nsobole okuluka kanneemu omutendero ogwokubiri. Empiso osindikamu nsindike, ogisindika n'eyitamu mpaka eno emabega. N'olyoka oloba wuzi n'ojja era n'oloba n'oyitamu. Buli lw'onoobeera ng'otandika omutendero omulala ng'otuuse ku nkomerero era osigala oluka akaguwa kamu nga bwe nduse nga ntandika omutendero ogwokubiri ne mala ne nkyuka ne ntandikira ku kituli kyennyini awo we nkyukidde. Twatandise n'akawuzi naye kati tusobodde okuggyamu nga kino era bw'oba oyongeddeyo mu maaso ofuna ekintu ekigazi ekiwanvu ddala. Kati ndowooza oyize okuluka ng'okozesa wuzi omuzungu kyayita crocheting. Tusisinkane omulundi omulala nga tuyiga ekintu ekipya mu kuluka. Mwebale nnyo.
mwebalire ddala.